Ono yabbye 10,000. Omuwala gwe mulaba mu katambi kange kano yabbye 10,000 ogutali gwa ddoola, wabula 10,000 gw'eggwanga lino erya Saudi Arabia, 10,000 riyals, 10,000 riyals. Singa yabadde muwala muna Uganda, singa yabbye miliyoni 10 eza Uganda bw'oba nga ozikyusiza. Tugenda kuba nga twogera ku kikolwa ekiri mu katambi kano, naye nga okusingira ddala message eno ngisindikira abaana ab'obuwala abapya. Abakadde nsuubira tewali akyasobola kukola mistake ng'eno, kubanga buno obukodyo ffe twali twabugwagwamu dda, obukodyo obw'okutega abakozi ssente, obukodyo obw'okusikiriza omukozi okubeeramu n'engalo nga bakutega ebintu eby'obugagga ng'ebyo. Amaaso go gatere gabeere nga gawankawanka, omutima gwo baguteeke ku pressure, bakuteekemu guli omutima ogwagala nawe okubaako n'ekyo ekintu, naye nga yadde tolina busobozi bubanga bukigula. Ka message kaneno mwabapya mukawulirize nnyo, ate era n'akatambi muleme kakotogera, mubeere nako mukaweeko bapya bannammwe, muleme kugwa mu bizibu nga bwe biti. Naawe yenze Shila Adita. Following page eno ng'oli nkuba kyeyo. Gwe ayagala okujja neyajja edda, kwata mu link nsinkanayo ku YouTube channel yange, subscribing nga kwata ku notification bell, commenting nga mmanye kikyolowooza ku butambi bw'enkola eyo bulungi nnyo. Ate era eyo tusobola n'okuba nga tukutumirako. Gwe jangu otwegatteko, nkubirako ku Instagram. Gwe wena aneetaaze tubeere nga tuwayamu ebintu nga weebiti, bijja nga bikolebwa abantu ab'enjawulo, si Bannayuganda bokka, si Bannagana bokka, wabula Africans at large. Teekako ne nationalities endala ng'Abafilipino, ba Indonesia, nabo bamanyi okubba era nga babbira ddala. Naye nga ensonga ebabbisa ebiseera ebisinga eva ku bakama baffe, nti mukama waffe agenda n'abeera ne ssente nga nnyingi n'atandika okuzizanyisa, naye nga azizanyisa in attention okusika gwe obeere nga naawe obeera attracted ku ekyo ekintu kyonna kyaba akuteze, osobole okuba nga okibba. Abamu kummwe ebintu bino mubirabyeko nti babatuuka n'obbateeka ssente mu ngoye ze mugenda okwoza, abalala ssente bazibateeka mu bisenge byammwe gye musula, abalala ssente bazibateeka wansi wa kapeti oba we mulongoosa amangu, abalala baziteeka waggulu ku kabada, kisinziira ggwe amaaso go we gatuukira amangu. Abalala bazibatega mu bisenge byabwe ebyaddala byabakama bammwe basula, najja sente n'aziteekawo ku wardrobe, n'aziteekawo ku kameeza, igwe otere ozitwale. Teekako n'ebintuntu ebirala omuli gold, omuli ebyobugagga ebisinga, nga baagala kubanga bakukema nti nno ebintu ebyo obitwalo. Kaakati guno eno gwe mulanga gwange, Bannayuganda mwenna, teekako n'abakozi abalala, nti when you come across something that does not belong to you, nga kya mukamawo nekitaba nga si kya mukamawo, never and never kubeeramu kintu kiri ekikugamba nti ekintu kino kankitwale. Totwalanga kintu ekitali kikyo, naddala mu mawanga gano. Nabagamba nti amawanga gano eno galina ebintu bye bagoberera, woba oli awo ate nga bikola, bikola. Bw'okwatibwa nga obbye, ng'okubba ng'okwo nga woolaba omuwala ono, basobola okutemako omukono. Mukama wo aba si wakisa, basobola okutwala mu kkomera, basobola okutemako, basobola n'okukuulamu eriiso nga okubonereza. Kati awo wembagambira, bannange, temwerondalonda. Ate nga tulabye bakozi bannaffe bangi nnyo, mwambala nnyo engoye z'abakama bammwe, ne weegomba handbag ng'eyo n'ogikwata, ne weebakako mu buliri bwa mukama wo obwa 6 by 6, olw'okuba wava e Uganda nga musula ku ttaka, musula ku bitanda bineno bye basimira, bye basima wansi mu ttaka, ne mwebaka wansi ku mifaliso, mwebaka ku makapeti, mwebaka ku ndagala, endagala zino eno ze bajja mu lusuku, nga temuyina wakusula bulungi. Otuuse ku buliri obunene obugwako, otandise obuyingira. So muleme kubeera nga muwankawanka ku bintu ebimu. Bw'oba olina ekizibu kyonna nga kyetaaga ssente, osobola okwogera ne mukama wo n'omugamba nti omusaala ogwange gumpe mangu, olw'okuba maama wange mulwadde, njagala kukola bwenti ne bwenti, oba ssente zange ez'omusaala zimpole malirize ekizibu, ozitiikinge wali, naye nga tobbye. Mbakubiriza nnyo obutabba, era mbakubiriza nnyo okubeera n'omutima omulokole. Mubeere n'omutima ogutya Katonda, mutiise amaaso gammwe ebintu ebimu, mubeere n'omutima omukkufu. Gy'onookoma okubeera n'omutima omukkufu, togenda kuwankawanka. Buli kyonoofuna kyonna ojja kulaba nga kikumala. Ate era ojja tuuka ekiseera ng'ekintu ky'otakoleredde tokola otya, tokyetaaga. Guno gwe mulanga gwange gwe mbakubira eri mwena mwena Abannayuganda. Ekintu ekiri mu vidiyo eno, ekikolwa ekiri mu vidiyo eno, temugezangako ne mukigezaako. Muganda waffe oyo munnange ye yakwatiddwa nga ayina 100,000 ogw'eggwanga lya Saudi Arabia, gye 100,000. Gye miliyoni 10 mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Ate ekirungi n'okwegaana teyeeganye. Yenze Shila Adita. Kansubire nti akatambi kano ka makulu gy'oli. Kaweeko muno. Embaagalanyi.